Nate Robert Mutebene Elix Balamu nate mukulikyo n'emboozi nga ebitambudde nga tukyali mu bufu bwe muna ddala ku nteekateeka ez'okulaba ng'ensalo ezo ziguddwawo natabaka wa Parliament mu ngeri ya ekitali kyogere kizimba ku mwoyo bavudde ne basaba nate gavumenti ya kuno eveeyo erongoose ensalo eva mu ggwanga lya Uganda okuyingira e Rwanda nga bagamba nti embeera naddala ensalo gyerabikamu sinnungi. Bano bagamba nti singa enteekateeka negenda mu maaso n'okuba nate ng'eguddwawo wabula ng'eremeddwa okuddaabirizibwa bajja kuba nga bamaze biseera ng'ate muzibe alingiza nga kyekiseera okusobola okulaba nga buli kimu kikolebwako olw'emirimu gitambule bulungi. Okunoonyereza okukolebwa ekibiina kya Wanga Amagatte kugenda maaso ne kwoleka ng'eggwanga lya Uganda bwe lyasobola okutunda ebintu mu Rwanda nga byali biweereza ddala obukadde 2 ne miliyoni 10 za US$ mu ggwanga erya Rwanda. Ababaka ba Parliament bagamba ekiseera oluvannyuma lwa Rwanda okupondoka n'eggula ensalo zaayo gavumenti ya Uganda etandika okukola enteekateeka ey'okuyoyota ate ensalo zino emirimu gitambule bukwakku. Yategeeza nsi olwokutaano nti bagenda kugulawo ku Mande. Tebategeeza ne batuwa obudde okwetegeka okugulawo boda. The Vice President had said the other day in Shoroza that I think let's not ask questions. They're traveling between the two countries. Now about of course the state of the one-stop border post in that place, I think everyone is aware that the thing came abruptly just a few days ago. Chokombaka chikira Uganda mu East Africa Jojo Dong agamba nti wateekwa okubeerawo okusooka okwekenneenya entambuza y'emirimu ng'ensimbi tezinnaba kufulumizibwa. The ministries, departments and agencies of government that are responsible for the management of the border will first have to compile their report. And if it is found necessary that there is need to invest in a supplementary budget, then that is a position that can be prepared by the responsible ministries and agencies and brought to Parliament. Chokombako okuva Bunyoro Yusuf Mutembuli onaga nti amawanga bigateekwa okusooka okukkanya ku ngeri gye gagenda okukwatamu ensalo zino balyoke balabe ekyokuteekamu ensimbi. Mu ngeri emu n'ategeeza nga bagenda okuwagira singa beerawo enteekateeka yonna ey'okwongera ensimbi nga Parliament yeziisiza okuyoyoota ensalo zino. Nti tebanaba kugizimba bulungi nga booda endala nti ojja kutuuka Forex Bureau gisange bino nabirala ebirala byetaagisa okubeera ku booda yonna tebiriyo. So fenga government ndoza tulina okolera wamu ne Rwanda tulabe nti tudevelopinga border yaffe naye tuweyinga ne tulaba abaana abafunamu kuba at the end of the day wetuba nti tukola nnyo business ne Rwanda nga tufunamu nnyo. Nze siraba buzibu lwaki tetufuna ssente oba supplementary yonna ku ssaawa zino netufuna ssente ne tukola buli kyetaagisibwa ku border so that tutambuza businesses zaffe bulungi. Chokombako okuva n'akasegesema ku lutamaguzi akyagenda maaso n'okwewuunya engeri enteesaganya zino gye zaabaddewo nga zatuse n'okwetabamu mutabani w'omukulembeze eggwanga so nga lwo ebitongole bya gavumenti byandibadde bikola ku mulimu guno ne bijja na lipoota ng'etegeerekeka. Lwaki yatumye mutabani we mu kifo ky'okutuma delegation of ministers? Kinsanyusa nnyo okumanya lwaki Kagame yali aggaddewo era na nsonga ki ze yawadde okuggulawo. Ne bali eyo beefubafuba ng'ekitegeeza nti no bana basajja njagala kubuuza Museveni oba ne Rwanda district ya Uganda oba okubuuza Kagame nti Uganda district ye. Kubanga Uganda bweba sovereign state ne Rwanda sovereign state bye mu discussinga nga bipertaininga ku mawanga birina okuba public. Bayinza okuba balina kye bayisaawo nga naye kye bayisaawo tekiri mu interest ya ggwanga kiri ku bo nga abantu Museveni ne Kagame. Tolowooza nti Museveni yakyawa Kagame. No, it is totally impossible. Olunaku lwaleero ate ensalo eno bweguddwawo mu butongole. Grasso TV, nze Grace Girinya, Nelia Sajabi, Omunyo.